Mbagala nnyo yonajja musinziiro okuba nga mugoberera omukutu wa Uganda Life. Nze seka wa Murishid okuba nga mbaweereza ebina bina bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Wali eri ekitebe kya NUP munnange e Kavule kigeze maaso n'okubeera nga kiggulwawo. President w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu era wano waweredde omuyimbi Big Eye Omukisa era ne bamwaniriza mu kibiina ekyo. Big Eye ebyokuyimba bye munnange badde tebitambula bulungi olw'ensonga nti emabega kaawo babadde nga bamukuba obucupa okumugoba ku stage. Teri promoter ayinza kulaba kikolwa ekyo ate n'addamu okubookinga. Mu mbeera bw'etyo n'avaayo n'alaajana era n'agamba amaanyi g'abantu ge gamutuusizza ku ekyo paka olunaku olwaleero andowooza ekirooto kye we kituukiridde katulabe oba music career ye enaakyukamu oba kinaasigala nga we kibadde emabega. Awo nga tuvuddewo waliwo akatambi akagenze maaso n'okubeera akasaasaana ku mikutu egya social media akalaga ng'omwami amanyikiddwa nga Andrew Jemba myaka 43 ng'ono nno ddereeva mu kampani ya Link Bus era nga yabadde avuga bus namba UBG 10888P ono yabadde agivuga ng'ali ku WhatsApp na WhatsAppinga kyokka nga wavuga. Yabadde avuga okuva e Kampala okugenda ekyegwegwa olukolo oluguudo lwa 40 mulumanyi ove ekyegwegwa kyenjojo 40 kweyongerayo Kabarole n'ewalala. Kati ono munnange bagenze maaso n'okubeera nga bamukwata. Musajja mukulu ono myaka 43 tetumanyi ki kyagenda okubeera nga yeewozaako naye nga kakatambi kasobodde okubeera nga kakwatibwa nga WhatsAppinga kyokka eno bbaasi ng'eri ku sipiidi ya waggulu nze naawe. Kitegeeza ekikolwa ekyo kyabadde kiteeka obulamu bw'abasaabaze mu matigga. Kalwaliwo omwami amanyikiddwa nga Fixon Magina ono nno nno yageze maaso n'okubeera ng'akukuluma ng'agamba akayimba aka Queen Sheba kosa ne Fikfa Mike akapya akamanyikiddwa nga Bwe Paba mbu ye yakawandiika naye akukuluma agamba tebampa ssente zange newankubadde tetwakola ndagaano naye tebansasula ekyokubiri tebampa na credits zonna zonna. Jukira wano abamu ku bayimbi abasinga okuwa credits mu nnyimba amanyikiddwa nga Bebe Cool muwandikira akayimba avaayo n'agamba nti gundi the writer oba gundi the writer kati ndowooza nono kyali yeetaaga kati agamba nti tebasobola kubeera nga bakimuwa kossa n'okuba nti nno akasente teyafuna. Alien skin munnange wadde kibanda yagenze maaso n'okubeera ng'apondoka era nazzaayo akasente munnange ke bali bamwogera maaso n'okubeera nga ayimba sidez eyo embalala ng'ennaku z'omwezi 28. Kati promoter omu amanyikiddwa nga Balamu Barugahare munnange yavaayo n'amugamba bw'otakomyawo kasente kakuweebwa ogenda kubeera nga osimbibwa mu mbuga z'amateeka ate obitebye. Kati kiraga nti Alien Skin yageze maaso n'okubeera nga sasula akasente ako bali bamuwako deposit wa milioni 5 ate nga balina okumumalayo ne milioni 5 kuba yali agenda kuyimbira milioni wazindaba 10. Kale Balamu yavuddeyo ne yeebaza Alien Skin olw'okubeera nti nno yakomezaawo akasente ako era n'agenda maaso n'okubanga agamba abayimbi bonna bonna abali eyo nti bw'omanya nti toyimbire muntu ate leka kintu kumusala mirundi ebiri abeerenga tozze kuyimba ate ne ssente obeerenga tozimuddiza. N'agamba ekikolwa eno ono kyeyageze maaso n'okubeera ng'akola singa nammwe abayimbi abalala abali eyo mukikoppa munnange music industry ejja genda maaso n'okubeera ng'ebanyumira kusa nabo ng'abategesi ate ejja banyumirwa oba ejja banyumira bulungi nnyo nnyini ddala. Kale ge gamu kugafa oba genda maaso mu ggwanga erya Uganda nzisigaa Murishid.